Kurokutano rwa wiki wede twakula gembozi y'abaana b'essomero abakosebwa okubwatuka kwa baruti yakubibwa abakachi developers Emabuye Katende nereka abawerako nga bali kubitanda teyakoma okwoya yunona amayumba n'ebirime eby'abantu kati abakampuni eno bayisa olukiiko olw'amangu ne betondera abantu abakosebwa era ne basuubiza okubalirira buli kimu ekyayononeka mu mbeera eno tubasuubiza tugenda kukwataganya wamu abakosebwa kulaba tumaba inawe chikolewa ila ya kolo umuli mwogu ya se jinjeri avude yomu nikunga naruno na kiliza ntichumu kuatako olu chikolu itidwa RDC WMPG Rosemary Byabasajja ngalutu de kuchitebe che gombolo la ye chiringente kuchaloru vumbula mo district ya MPG olu chikolu no rueta bidwa kaba kungo kuva mchitongole chengude cha yunura base nkulube chibina cha kachi developers abakolo urugudo lwa MPG Busega Express Highway abakulembeze be chitundu chino na abatuza abakosebwa baruti base nkuluba company ya kachi inga bakulembe dwa Muhabati Rubega basabi abatuza abakosebwa baruti eno omuli na abayizi okubasonyiwa kubanga tebakikola mu bugenderevu nga buli eyayonooneddwako ekintu wakuliirirwa omukulu w'essomero bwayogedde kuba kyabaana kyatukutteko nnyo abamabaati twayogedde ne OC nakirege akolagane ne ttiimu bawandike abantu abafunye amabaati agaliko damage oli olwo batugambye amabaati 8 and we are willing to pay those mabaatis oba oli mutumuwa ssente oba tugamuteerako twakikiriranyiza abalina enjatika mu nyumba twagambye tujja batuukirira tulabe enjatika ezo ne bwe ziba nga si ffe twazikoze ffe tulina bayinginiya tuzibakoleremu tuzibaddaabirize oba tutegeragane nabo mu ngeri y'okubeerawo ffe embi babasabe n'okubasonyiwa olw'abakozi baabwe abayogerezeganya obubi n'abatuuze RDC Byabasajja ategeezezza nti abatuuze baamutuukirira ne beemulugunya ku bintu byabwe ebyayonoonebwa naye kwe kusalawo okuyita be kikwatako boogere n'abatuuze high school naye ngayogera kintu kyekimu nga bwe yakosebwa amayinja gaali gakubibwa mu kitundu kyekimu ekyo ng'okukosebwa okwo kwakwatako ebizimbe ebyessomero lye yamyuka omwogezi wa yunura Aranis Empeebwa asiimye Bukedde TV olw'okuvaayo okwogera ebizibu ebitawaanya abatuuze ate nabo ne babitegeera ekituzzaamu amaanyi nti nannyini jinji eryo avuddeyo ne yeetondera abatuuze kubanga bw'obeera mu kitundu ate ng'abatuuze tebawuliriza tebayisa bulungi abatuuze nga bakulembeddwamu omukulu w'essomero lya Rumuza High School eryasinga okukosebwa Lusiba Yusuf basiimye abayinulwa ne RDC olw'okusitukiramu okubayamba Kalusiba ayimirize emirimu gyonna ku ssomero okutuusa nga bakoze ku nsonga zaabwe. Agnes Najjuma yakusakidde eggule lino ku lwa Bukedde TV.